Uganda Byogere. Tengo tulaba weba nyewe walije dala nkubirize subscribing akusharinga commentinga sakono kunyisa mukutugwe Uganda Byogere tugantu inaye mu bulimbera ekola analysis kugatira kunsonga kubumulira nsonga sakono kuemboze stali za bulijo banaye tuina no mukutu bagwita gwa Yekolela official. Aha, Yekolela official. Yekolela official. Nako kwa YouTube, so logea no subscribing, no sharing, no commenting. Nako ne kugenda nga kutambula mpola mpola. Wasajia wano vya dana obe wayo mulo. Be wayo. Ne basobola okwata nga boogera ebintu bino. Nga era bw'ogamba, waliwo oluusi ofunamu akatengo. Naye mwebale nyo mwebale kubate nga mukola. Era kubate nga mbuza ko mama wange. Mama wange Josephine ali mu Netherlands yampa business yange ya B2 Squared Collection business je tulanga. Webanjira de kubate ngo tulaba waliwo mama Nalongo. Sofia naye ali mu Netherlands bali kubate ngo tulaba waliwo DJ Moshi. Waliwo musajja wange Kalema musawu mulamba yali akola wanene ensambi ya mudwali. Ebintu nebitabuka yampa emboze ya sasa ya ngamba. Mbo yali company kaziba twala I was able to get a new one. No jowulira nti atutta abadonge gguru abawadde sente naye nga mukyala we minister wa byanjigiriza abasawo tannabalowoozaako yadde akubebbaawo akaama nti mwami nno wategedde minisitule gye wampa tonvumaganya abantu bange abajokupayinga oba abagifiidinga bali bubi naye baddiikuula obawadde naye nange ministry yange giwe ku sente tuwe ku bannannyini masomero oshegeera newesanga ng'omuntu eyasoma omulimo gwe kati kikolimo agwevuma kubanga alaba baddiikuula abayimbi no si bavumye okubeera ddiikuula si kivumo kuba abasinga batandikira mu kutembeeya ndongo n'abajeema okusoma batandikira mu kutembeeya ki kakati abajeema okusoma ogenza obawadde obuwumbi 10 nebagata zitumaze n'obongera nga bano abaagumira emisomo n'emiggo gy'essomero bagumira okubeera abayivu ku lw'ensi yaabwe bataase ne generation ejja tonnabawa eyo Uganda mwe tubeera nti gwe weebuze lwaki omusawo oba RDC aba musinga ofuna sente lwaki owa SF7 mugagga okusinga omusawo w'eggwanga lwaki omusomesa w'eggwanga afuna kitono nga MP afuna kingi gw'obadde okimanyi nti kansala atuula ku ggombolola sina ku city hall atuula ku ggombolola afuna sente zisinga eza dokita Uganda so nedda politics ono bwabanga buweereza nga nange bwe ntudde wano nga sina kye nsuubirawo kuweereza bantu olw'ensi yo gy'oyagala olwaleero nakyemalira ebyobufuzi yagufuula omulimu nti omuntu aswana otunda ennyumba mwabadde asula agende yeesimbewo bwe bamukuba akalulu n'agwa eri n'azirika n'akolima yona gyasinzira okubate nga tulaba neyongera okubate nga mbajjukiza nti tulina charity gye tuliko ba project gye tuliko twagala kuzimbira maama Nalongo n'abatanzi ali musaidize ekasawa okulwe Kayunga bana Kifuma agomba ebeera konsiwense na Kifuma ali eyo yazaala abaana ana mu bana na neeyama oluvannyuma lw'okumukolako sitoolo sula okugenda ku mukutu gwegana byogere n'osooka ogirabamu omukyalo ono ayagala amazzi amayonjo gaali mu kwagala okufuna oluvannyuma lw'okuntegeezaako nti ekidomola ky'amazzi kya nusu lusanvu twali tukyogerako wano Yekolela mu vidiyo esoose naŋŋamba nti shadufu gyagala osima eringa bwaholo bagisimako okwo neegitereeza okuddamu pampinga amazzi bulungi bagala miliyoni 3 so kyona kyona ky'olinawo osobola okusuula ku namba eri wansi wa screen yaawo eya noti 78 mukaaga 3 7 10 tugenda sooka twalayo obuyambi olunaku olw'enkya obusooka obw'ebyokulya then nga wetusonda
akamera oba itsonda shadufe yo mpolampola tujja kuba tuongerango kibabulira paka ezina gwayo abo mulimwe gunaba gutusenga njja kuongerango kuba tenga ngubaleteranga mugulabe ko manye sende za mugezi genda mungeri yemo biyenda yekolera yama nkwaniriza ko nyati nati tulina olutalo oluli wakati wa banabitone babiri lwakubanti kati politics yaje nayingira mu kuyimbo ba mu banakatembo ba munabitone mungeri yemo biri buli wamujali ne makago kitufu tulina umusajja amanyidwa nga Dr. Amale ayino mukutugo gwa volongoto jebuvude kawo yagira ne yetondera babizonto naliwo kumulundi guno azena yambalira ba Maulana and Rain Mbanyo lukubatenga wa Maulana and Rain bako la katambi. Gabaga mbanti President Museveni ya janayo gira kiri egwanga. Nasubi zanti agenda kuta egwanga officially. Mwezo kwa Januari. Mwami Museveni. Ngabu wali musajja mukuru muwechi tiba. Mwami Museveni. Nganti ngami President Museveni. Si President Museveni. Mwami Museveni. Kati ulira. Weyagamba nti agenda kuta egwanga mu mwaka ogujja mu Januari. Bano ne bagamba nti asi yalina okulita. Bobi Wine yalina okulita. Kale kyonna kyogera lunye. Ne mbagamba nze ennaku z'omwezi nga 24 January. Nali neerangirira dda nti nina show. Ekifunja kikommunicating nga n'abayimbi nja babagamba. Kuba nze pulezidenti wange tangamba nga konti eggwanga ndisibye. Kakati ne bamawulana and Rain bwe baba ekintu ekyo baakirabye ne bamanya wa gye balina okujja directives orders. Nena mu musudiyamu kebisere bisinga ne musukka. Ha KAKALAAMU. Ati omusajja abagamba oli omwana ayagala bano betone ku lwekyo. Gwe erinda ko ekibuuzo kiri kimu. Okujjako nga Dr. T. Talina bubeezi magezi. Okujjako nga Dr. T. Nyo mumanyi. Mumanyi oyo muvubuka. Mumanyi. Okujjako nga muzibe. Okujjako ng'obwongo bwe tebuliimu kasengejja. Bw'aba ayogera mazima. Kyagamba tamanyi bannayuganda baalondaani. Ayogere mazima aswaze sitaani. KAKALAAMU, manyi wabaawo by'otasobola kwogera. Olw'omulimu ogukufuga oba olw'okweraliikirira. Naye nga naawe amazima mutima oba ogakola ki? Nze nabagamba, bwe tubadde tubasiiwa lwaki mwetakula. Bwaba Bobi Wine mukakasa nti yawangula, lwaki even okwogerera ku radio mu region y'emu. Muwa orders nti tayogera. Atali muyeekera, atali mutujju. Kiki kitegeeza? Nammwe amazima mugamanyi n'abali mu system bagamanyi nti akayaaye kaatukuba akalulu. So, fe orders tulina zijja eyo. Dr. T. Amale. Yes. Ze mpulunguse ezibeera mu binyeebwa. Bw'osekula ebinyeebwa, wabaawo ebitagonda bye bigaana. Kakati nga ye mpulunguse, tetugenda kumunenya. Ensi, gwe w'oba oli w'oba ogirabira. W'oba otudde. Museveni bw'ampaayo akakadde, y'abeera life president. Bali ensi, waliwo amaaso ge tuyita ag'omunda ffe. Ffe ensi tetugirabira wano wetulengera. Osegera, tetugirabira wetulengera. Ensi tugirabira mu bwongo. Kakati ye obuzibu agirabisa maaso. Banene bamulaga nti naye nedda. You a comedian. Bakusibye emyaka ebiri. Tokola. On top of that, nga akusibye, si ayina n'obuvunaanyizibwa okukusiba. Omwana akufuuyidde firimbi nti ababbi baabo vaawo. Ogaaniddewo. Bwe bakutta, ye gwe tuyita olwattabaze nalumanya nti kiki kye twakola. Osegere? Kakati Dr. T, abayaaye bamulaze. Tatulwanirira omulimu. Bannange twava mu bitone. Omulimu tebaguteeka mu nsawo. Olw'okuba ye yabuguka. Yalowooza asookulya ku ssente za Museveni paka lwalifa. Gwe sooka omubuuze lwaki akyali musiiwuufu bwe ziba ssente za Museveni zirimu omukisa. Lwaki bakadaama baavuma bitiba butibi biti. Nti bakola busente butono naye sente neekolererewo emirembe sente ya sitaani tewa mirembe bitiba butibi biti ebikolera 87,000 ye gwe baawo obukadde simanya 10 mmeka era tebakozere baamuwa mulimu baamuwamulimu kubukedde ogwaki okukola ku radio kyogambe ekizibu kye kyali mulimu gwakola ku radio yayogera ku radio simba yagendako ku solo ekizibu kye gwali mulimu gwakola ku radio
Ekizibu kye kwali kukwata ku muzindo bandaali. Bati bandaali ya Museveni eringa maanyi ga Kibuyaga. Hajja n'akankanya n'atiisa n'olowooza nti wamanyi n'okusinga omusana. Bati omusana gusobola okwaka January to December. Ne Kibuyaga akuntira sekendizi. Okitegeera? Kaakati akasente ako kajja ne kamwanamya. Nene yeerabira nti wadde kano kajja mpola. Ne kavudde mu linnya nino ddikuuma kasobole n'okuliisa abaana bange gye bulijja. Dokita T aweze emyaka 7 nga eri wamala ng'abantu bakyamwagala. Ng'era akyasobola okulya mu talenti ye. Yasalawo agiryemu lumu mafaya. Okay, okuse. Osegera, ogenze ku nnyanja onywedde amazzi okuse. But remember, togenze na kidomola. Kisenayo okogodda nago. Ogenda kuba tonnadduuka na waka, enjaleddemu ekulume. Ate oyagala okuddayo ku nnyanja osene, olwolabu senti ndeeteyaaga okunywako ewaka. Lazima nga n'ekkubo balisibye. Tokyaswa kuddamu kukola ki. So, kati ba Dr. T bwe basemberera omukulu, tebayinza kwogerayo bibajuna mu biseera bya maaso. Babayita ba mmere ya leero, babayita bandya bwange ngenda. Omanyi Museveni yabasigamu nnyo naye ndowooza. Nawe nabagamba Museveni ye musajja asobola okujja n'asaawa ebitooke ebyo n'abisuula ku ttaka. N'okaaba nnyo enjala enkya n'ajja n'akawunga n'omutendereza nti ya Rabbi omununuzi. Kakati kyekyo kye yabakola, omulimu gwabwe yaguggala. Olwaleero abaakoneka abawa ne bamusinza nti ya Rabbi oli Katonda, mufunze. Yasaawa olusuku lwabwe olw'amatooke. Enkeera n'ajja abawaayo kasawo k'akawunga. Kati bamuvunnamira buki? Buvunnamizi. Anyway, kati mu kaseera ke kamu, Dokita T ye mukulaba okw'ebintu, alabira ddala nga olutalo luno okugezaako okuba ate nga ateekamu, omanyi agezaako okuba ate ng'akola mu bannabitone bano abateekamu empisa, ng'ayita mu Katonda, ayita mu kuteekawo obumu n'okutegera ki ensi ky'eriko. Agamba nti Maulana ne Wine-Bobi balina okwetonda ku lw'ekyo kye baakoze oba kye baakola. Newankubadde kiyiseeko ebbanga kakati kambuuza ekibuuzo omujega oyo omanyi nze omujega nkuyita mujega nze kitiyo sikiyita jiko nnene nkiyita kitiyo ate ne jiko sikiyita kitiyo kitono kati oyo mujega okitegeera kakati ye gwawagira okukina kinene nnyo okusinga okutemula ye gwawagira gwagamba nti gwafiirako era ye Godfather nkubali elisti yaabo baatemudde. Yayagala kwewa kitiibwa. Nkubali elisti yaabo baatemudde. Kaakati omuntu akeera ku kyalo n'awagira omubbi nti babbire ddala gwe mutuufu ate yaaba asaana okwetondera ekyalo. Pulezidenti we Uganda ye His Excellency Bobi Wine. Omufuzi we Uganda ye nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Byanjawulo. Okubeera omukulembeze, president era mukulembeze. Kozi Sako ye disclaimer. Ebintu biri bibiri. Lindako. Ogenda jiku bakampiseo kano. Ebintu biri bibiri. Waliwo enjawulo wakati w'omukulembeze n'omufuzi. Ffe tugwa wansi w'obufuzi. Mu Uganda waliwo omufuzi. N'omukulembeze. Naye ate kyannaku nti omufuzi awulira alina amaanyi mangi nnyo kuba alina ssente nnyingi nnyo ate nga musajja mukulu nnyo. Omukulembeze ali loved nnyo. Talina ssente yadde. Ate alina ekisa kingi nnyo. Ntegeerekese abalabi. Sebo otegeerekese bulungi. Kati sijja kuwa mwaganya kwawula kwaba babiri ani yani. Ani yani? Mu bitone? Nga obadde obawudde. Banna ababiri omufuzi n'omukulembeze. Kakati ekirala ku Dr. T oyo. Baza we musajja mugezi. Waliwo omuntu gw'osipotinga mu talenti y'obugezi naye ng'ate olaba amagezi ge agakozeseza awantu awakyamu. Waba atawagira kyowagira abamusiru? Kikyali kyakweyogerera. Bino si byakuwagira na kukola kino. Tewali muntu gw'ogenda kukakasa nti omuntu agamba nti Sitaani asinga Katonda obulungi nti omuntu oyo taba muwumba tuutu. Omuntu kasita agamba nti Sitaani mulungi okusinga Katonda. Tekibaako nti tawagira kyokola ki? Oyo abeera muwumbu tuutu. Dense! Idiot! Engajaba. Bino tebiriimu kuwagira kakalaamu. Kakalaamu bino tebiriimu kuwagira. Era kulunoonzise busi. Tebiriimu kwagala. Wawula nsonga za ggwanga.
ngajaba muumba tutu dense idiot buli kigambo ekidefining obusiru kibeera kuye kakati ate dokita ti olwaleero asukka ku busiru olw'ensonga mukama yamuwa amagezi omanyi omuntu gw'okuzoola abanti mu ssiru bw'akola ekyobusiru teweekanga naye omuntu gw'omanyi nti alinamu ku magezi bw'akola ekyobusiru ate yabeera omusiru ennyo ye dokita ti Amale omumazi ate muzaako engalo Nage. Anyway, mkutu kwa Uganda Byogere naje sinzira okubate ngo tulaba. Ajale kubate nga muza ko kumwala omuchala amuita Shira Powers. Simanyi nsimu osinzira nembuza ko nyo kumchala amuita na Cheyune. Oli mukata bali kubate ngo tulaba. Atulabira mukata omwe na mwena mwe banyo mwe badde dala. One love. Atulabira mu Dubai. Bangambe be Dubai mbu basala obutambi buno. Ne babusala ne babuteeka ku CD ne babutunda nga bulaba library zao nga zichakola. Mwana nagira nakagula nakateka ku sibira gaka. Nze munange sirina copyright ku byenjogera. Guno si mulimu gwenkola. Guno buvunanyizibwa. Ate era bwasala nayongerayo. Oba ye nafuna mwaka senti akakabu akanasala obulala encha. Ayongereyo message. Mbebaza nnyo ekintu kyemukola kya muwendo nnyo. Kubanga nze guno si mulimu gwenkola. Tiguina kugwera kunze. Guno buvunanyizibwa. Eno message mwekati we mufuka airtime ayongerayo message ata I salute muri ba man owanje olabe chezen beki waluulide yakoze cho mwanatu mwanatu yade sunze nga ageze South Africa kuba ku bantu mbali alina kaimba akaita banda asikaluzungu yakomye ku airport ya Oliver Tambo ni bamuzza nagende ku visa ki yada agenze ku actually bye mu ku bintu bya sizo mule biba okusiza ku information je nafunye bangami enti weyatuseri either yagende ba ku visit visa nenga atageze ku nga ina kugamba yo yagende ku visit visa yatuseri bana aganti agenze kukola ngatene iraga gundi iraga visit ekisoka cha byonna ambassador sasira ye promoter omujukira mumanyi muvubuka ekisoka vubuka yali abade ko mubechi yayi ekisoka muvubuka atakaddi Mvubuka. Yaliko mu byekiyayi. Siti yaliko mu byekiyayi. Wanu bamanyi. Mumanyi. Oteko kubanga ero bamanyi. Yes, mumanyi ambassador Sali. Yayimbirako mu Cream Production nakola ku kibiina bakitanga GSS era yaliko bawa Mariam muli Tindantine, Red Mariam Tindantine. Kitegeza gwenjogera ko ngola kyo. Mumanyi. But sigenda naye munenya. Ne chizeni beki sigenda munenya. Kanso kinsasire mwanyina ze chizeni beki. Okusubwa nyonyi nga walabye bandase ne chintu echa kutuse keshe chintu cha affectinga career eh yes baso wano muga no kuddayo okumala ibanga liba bakoze eki bati obuzibu buno ngenda nga sina buteka kubayimbi ngenda soka kati mbuteke ku government bambi esirye nnyo mulimo gwabwe bawa mmansi kakadi oswano okubatwala ne bwoba gamba nti sina yadde Visti visa jenkuwade. Gweno njengiri jontu uka kuwa. Ojoko lobo kadebo butano dewa. Na mazimi yake bidi teba kola. Banyi na zeniba ganda. But atera ngenda guba salida. Muli nendo mwose lisobolo kubadja mubu sebebu nubwe mulimu. Na ye muganyi. Okwestu kiramu. Era muli nze fe mutu fude nogoi. Mutu tisebu li mugugu. Togere kubu nebi baruma mu. Nensonga ze musobola okukozesa amaloboozi mukama ge yabawa agamalungi agamaanyi agatuuka ewala temusobola zoogerako yakolera so kompeyoko ku background entono y'abantu abazi ba Rema Mariachi onomu nantume Mori nantume bebo bemanyiko beba deporting ngera ensonga ye visa mugende de kundala tena mugenda kukola kirala andika akati otuka time neri ne bagoba Nagoga mbale miaka 5 nga toli nyuwa nga tugeze South Africa. Secondly, abawagizi baberi. Tugenda banyonyola bo abawagizi bo babaita emese etenda kama sutetenda yakateze. Omanya kama sukano beka kubemese. Tegambe ne yateza amanyo tega.
Mani we gamba kano kakuba. Kakati mwe, bote babi manyi, ndeliyo bambalese, boba manyi mwe baka malabiyo na. Elate bambanya, nebo genda no gano kuyimba kuchivuru. Mbuwe mecha nganga baya sobu tebe, boda motimba nebo ba promoto mutufu akulesi. Ngori, kwe baya sizobu tebe yalia akubi. Bote babi manya, bacha wagwi, cheche gainti emese tenda kamasu. Tete nda yakateze, kakati, teche affectinga promoter ina. Ne wabata yogedde kuvayo kuogera kwe brand. So ambassador Saline we yanta te yandi vudeyo na yogera kuwecho. Ye yandi badali okay. Ya ali okay. Era teri mawulie gawandi kanti ambassador Sali abadali se chuseni beki ne bamugana. Amawulie gonaga gamba ndi chuseni beki agani do kuyingira South Africa a performing. Kakati gwo muyimbi oyino kwegendereza ekintu ekyani ya South Africa ngeta ne fik fama ika just recently. Bali professional. See any see Uganda. Eri si Uganda ndi ali wano mu Uganda oja ku visit visa no performing. Ate ivoni chaka najira ku employment visa ne bamutika Uganda chikukuju na yes, Uganda eringo omuntu ndi omuntu bwomugamba omusirikale bwamuyimiriza nti jangwa duka buddusi ari omusirikale bwamugamba nti genda ati ogenda osegera ye muntu we ye Uganda no mutuli owa visitor performing Ayingidde ku employment nata performing ye Uganda. Kati South Africa telinga Uganda. Baina amateeka. Good enough abazungu baba lwamu nnyo. Obwetu ase babufuna kyenda mwena. Ng'ensigo y'omuzungu ebagenzeemu nnyo okuva ku Uganda yafulembeze okuva ku byati era nvumirira. Dr. Apollo Milton Obote. Sir Edward Mutesa. Wow. Bagresi ibingira. Sogera ku Mutesa Kabaka njogera ku president. Yeah. Grace hibi ingira. Bamayanja nkanji. Babuka achama. Naba lalabo naba atakaba ni Uganda funo wetu waze. By then. Echitufo. Tuwaite tunatuka kwetu wala. Gwali mululu. Gwali mululu. First of all nebe ufuzi tuwaite tunabiga. Chimu. Tuwaite tunahiga iba kuatiriria ekonome nebe la stable. Ebyo bibiri. Tuwaite tunahiga anti ya majiga ina kumabantega ina bati gumbula. Ebisatu twaito tunachimanya nti omukulembeza abera muweereza tabera bosi era ebyobufuzi si mulimu buweereza fe twaduma budumi batuwo bwetwaze nga tetuina na lugudo lutuuka yadde Masaka nga luina colors. Kali South Africa yo, South Africa yamanyi yolo okuba omuzungu yajirwamu yeah. Yabalekera bingi ne amateeka amalungi era abazungu bagaba nyunyuta ate gwo baliko batendereza. Na yate njagala kakalaamu okole ekintu kino. Njagala okole ekintu kino kakalaamu. Kampani nga ekulirwa muddugavu ne kampani ekulirwa omuzungu. Eriwe singa okumanya value y'omukozi. Nkikuteredde woso okirabira amangu. Gokimanyi kampani ekulirwa omuzungu omuntu aba ne insurance. Mu nsi yaabwe oba wano. Wonna! Aba busajja bu China buliwali bubonya abanyama. Njogera ku bazungu. Hey, bali bali. Sogera ku beeru. Hey, tuino kwa njogera ku bazungu. Abazungu twogera ate nobwo buchina gwe bwoyogerako. Si mwe bunanyini kampani z'olaba mu Uganda. Museveni ne banne banyunyusi banne. Bagenda. Uliriza. Bagenda eye Bulaya. Aye yo mu Asia. Ne basanga obusajja buli eyo buli na kasasiro. Ne babugulire suti. Ne babuleta wano mu Uganda. Ne babuteeka mu makampuni gaabwe. Mubwe bu investor. Nebagamba nti kampani ya gundi government ejiwoze sente bweziti ya ba investor kumbe bobe bewola. First of all investor yajjo ku investinga bamuwola yalizo ku investinga mu gwanga lifune. Kakati okuzzaayo ku mulamwa omuzungu nga akozesa omukozi wagambye okulembeza abazungu obi naye sooka ogende ku mirimu kampani oba ziwali okolidde omukozi afuna kasala akalungi. Omukozi bwakola overtime asasulwa. Omukozi bwakola ku Sunday asasulwa. Omukozi bwabika afuna kiwulirwa. Omukozi mukyala we bwazaala naye abaseka were bamuwa kaliivu agende alabe ku maama w'abaana. Eno mu Uganda tolwaza tofiisa
toyosa mufunze nendogo iba na Uganda ziba singe dembi kubanga boss wendogo yo muwara asobolo gamba anti aye ndogo ije baita yekolere kose nyo weekend abazungu balaba nsisi encha tukoleno abazungu abali mu Europe na bali mu America takati bana basigadde Museveni abalonda simanyambu banbuno chaino bukosa abantu gamba Museveni akozesa abantu ezo ziri amuzo nazabwe Uganda Byogere.